ebyasobeddwa bwe bagoba mu nyumba mukama muzimbire ennyumba oli katonda akola ebyamagero oli katonda gwendabyeko oli katonda eyanzijeeruweero mu kyalo eyo nga teryamumanyi kakati nange nfunye ku mwaganya guno katonda wange nsabira baganda bange ng'ali eyo mu kazigo ng'ali pazo ng'ennaku emuyonka mukyalire munyonyogere musisinkane abadde ali ku kitanda ng'agenda kufa tafa mu linnya erya yesu kristo abadde ne bizinensi ng'eyuuga egenda kufa tefa mu linnya erya yesu